Kigudde Waani ekutuzwako sorting kuzisa momo app omanyika star emomo kagatano star tano hash okufuna loni yamango londa koloni ekukolera okuva mu loni zebikenye njawulo eziva mu bannaffe betukolagana navo nga tuli wamu tewali kitulema. Kumu wa rahmatullahi wa barakatuhu kwa niriza nyonyinyiri dala. Chikuda na vin drive stress free MTN momo. Yande sendi katende unakolwa lero. Ndozo ndaba chitundu chendi muchipia nyonyonyoli. Nenga mkweba zantu weba le nyokola okuia okutete nkanya. Nze na njini figari boxa na njini ngatedula professor Majegere. Imabega abana abana atero kudamu masomero. Olwaliro njagala tuogere koko katono nnyo naddala ku masomero agomena fali era atulaba ebiseera ebisinga obungi buli lw'otunuulira nga obudde busemberera abaana okudda mu masomero abazadde batunuulira nnyo kya fizi abamasomero batunuulira kwetegeka owemmera atunuulira kutunda y'omulalaani omubbi nga alinda ku nze nanyini nga tedula ndi katende wano katende wano mlimu amasomero agenjawulo agomina falira atulaba njagala nnyo okusasira bafidwa kitalo nnyo kitalo ddala nenjagala okwebaza mwenna abali mirimo essaawa eno manyi muli mirimo mbabuulira amazima nti olwaleero abennaguddemu gye kigudde eno tugenda kuwayamu tukube ku mboozi tulabe ebintu bwe bitambula njagala nnyo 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 bajjukiza nti ebijambiya byakomyewo so mwegendereze nnyo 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 nnyini ddala so wano wendi webayita ekatende wano ngenda kunyumya muko naje ati muguluma wano aja titunyumie muko yangu tunyumiemu edda hata akagundi okakanyuzeri edda betuwabanga masomero nga tuina obuyimba betuimba kumbaya abana babo kumbaya babo baze kati aja tituli mu kumbaya salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh uliyoti aja ti alhamdulillah ulira kulinya oli kusalamu TV Kigudde Waani ye programu nzaji Ali Boxer ndi katende gwani amanya gange nze Hajjat Janat Sufyan Muguluma director al Khalidiyah Islamic Nasalan Primary School in Nachidebe isangibwa wano ewa matovu wa matovu okay. Kagambo lwa leo kenjagala tuogereko njagadde kuita kubanga oli mu somero muli mu byanjigiriza abaana babula yakabanga katono baddeyo njagala oteketeko omuzadde ali eri oteketeko omwana nawe weteketeko osomero tandika n'omuzadde akole ki nsookera ddala okutwala omukisa guno okuba nti nkubiriza abazadde baffe abalungi eyo mu holiday gye twazza abaana baffe okubeera ewaka babenga baba tuteekerateekera mu nnaku zino esigaddeyo kuba kati al Khalidiyah tukomawo nga nnaku z'omwezi 19 mukomawo 19 yes ku sunday on monday official opening tuddamu nga 2 wamu n'ekyo babenga batuyamba bakwatutete bateeketeeke bagende okudda nga minds zaabwe nga basaza yes babaza mukuli agonja asimanya ice cream nti holiday packages was cause babenga obwongo baba busetting anti it's time back to school yes era kijja tuyambako nti bwe tutuuka bawa tusettinga ebibuuzo ebibaaniriza midi sobo no beginning of term yes bagenda tubasobola obazukusa obwongo tukijja twanguyira okuba nti ebibuuzo babiddamu bulungi yagala oteeketeko omusomesa iye alinda atyo kuba naye ali eyo abamu bavuga booda abalala baba bakola ki amasomero buli gatuuka okuddamu tulaba ebintu bingi mwenga mwe mweteekateeka mutya y'omusomesa yandyeteeseteesa atya ng'ebula ennaku ntono nnyo ebula mmeka wano ku al Khalidiyah Islamic Nasalan Primary School essomero lino yenkulira obulungi kyemma ffe twatandika dda okweteekateeka weeks 2 emabega era ffe wano ne batugamba nti enkya kutandika classes we are ready ongambe 19 si ye sande sande ku sande sebo niyo no May tukyali mu May yes ffe tutandika nga 19 on sunday May ono yes tonda watu tegeza bakomawo monday serious studies
era nkunga abazadde baffe abal Khalidiyah ku Sande mukomi w'abantu abatakisi bayita mpiji mayaka tende simanya biki kati mpiji mayaka tende yes. Na kirebe yes. Simanya wa matovu wano kwangwirwa weri nyampiji taxes mu New Tax Park olinyezi genda mpiji obagame vira mku wa matovu matovu ye wali omuzikiti gwa aya mosque aya mosque era nekipande kya fubo kiraba obo osobola okunkubira ko sebu tuli wano kukubo tewetagisa boda boda tokola ki okuva mpaka mpaka wetuli nkumi tano okuba kusimu zange 0702 75 23 76 WhatsApp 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 yeri jenina sewa njajiweleza ingini ya yaji tekee wali ya Allah Kwenye neanza neanze kibisaja binzo kusumbua kwa msaja tengo nyirira ndi mchala mfumbo saja binzo kutawanya wika nalabye ku Kigudde Waani mboko sebo ndi mchala mfundi mbo ndi mchala wa Sheikh Sufyan muguluma ku Bilali tumira ya abantu bo nadala abazadde begwanga Uganda ebyenjigiriza gobiraba bitambula bulungi mashallah ntumira kansoko okutumira abazadde baffe wan abaso soku twesiga ni batu wa abana era ne nyongero tumira abazadde benkungeyo batu wa abana nga batwesiga kuba abana baffe kye tubateekamu alhamdulillah binji bajja kubiraba era bajja kubinyumirwa nyongero akatalekeka ntumira omwami wange bade manyo mulesenti wowe mama afude ntumira omwami wange tata abana bange omulungi Sheikh Sufyan muguluma sallallahu alaihi wa mukumire amina amina kumire kachiri kubirali ngagwa kumidewa mashallah tabarak salamu alaikum alaikum salam neza neze kigudonda bin drive stress free zena nyinifika li box sana nyinga tedula alright nya kujukiza abana Uganda mwena nti bobosa sula fees tugenda abana bagenda kudamu ona garment 19 bagenda kudamu abana baba bagenda okudamu weteke teke basa sula batia school fees sasula ne MTN momo echo kijja kukolera MTN momo ne tukugama nti atero yingira mukalulu no bango wangula February week tudiza kudiza kuba moyo no wakuma nze nanyi nga tedula muli muti andi lero nagambye kambereke katende wano katende eno batero tugamba simanya eyo bwogenda yo nga simanya ovayo simanya na bichi mbire sendeka uliotia Jetu. Assalamualaikum. Wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Liotia. Jendi sebo. Atukole mweda lusagala vya kwe wombeka. Yes, Gwani. Amanya seleko na jim. Ibali nya omuganda. Omuganda. Saba saja kabaka ya bana amanya. Eri nya nseleko na jimu owe kobe. Owe kobe muganda wa Hasani Sibu. Muganda wa Hasani Sibu sebudiba. Ok, ukola chuan. Nze nkulira bya dini wano ku Khalidiyah Islamic Primary School abana bagenda kuddamu masomero yes, wenga gwe abana bo baveeka bwe mbasindika mubawa bye bagenda okolerayo bwe yes, bakomawo mubasanga mu kusomoze bwaki okigamba abazadde kati bakitereeze mu lunaku olubulayo olumu abana babeera bakomyewo ebintu bye tubeera twaba wa packaging abaddayo kwe twakoma mu yasalu na tugenda bagenda okuddanga tebanake beyongeddeko nga bazze mabega empisa omwana yagenda tayina bigambo ogenda kukomawo ng'ajegera akunganyizaayo ebirala naye nga si bye bisaanidde so ate kyaffe tubawa nnyo obudde naye babeera bazzeeyo mu bazadde ate bo tebabawa budde bumala babeera mirimu mirala kati ne bagenda oveeyo ebiseera ebisinga nga bye bafunye okuva ewaka ebirungi bitini ate ng'oluusi oba oli awo embeera endala ate ngaffe tulina kuddamu buto ne tulimu olubimbi ngaate wetubeera tuba tumaze gwe ali mu ddiini abaana olaba emitwe gisobola ebibiri oba tulwana bulwanyi sambisa abiri eno neeno abaana olaba kisoboka nkukakasa Katonda yakola obwongo nga bugazi nnyo n'ebibiri bitini omwana asobola okwasaganya byonna n'atambulanga mwana tubagezesezzaako waneeno ng'olaba omwana mu Qur'ani nga bivaayo bulungi ne mu luzungu bivaayo bulungi ate ne mu byemizannyo ne bivaayo bulungi n'ogendo la nga tetayinaawo buzibu fe ababasaasira abaana ne tubafiiriza ne nga buli kimu omwana egyo emyaka egyo Katonda ayina engeri gy'akolamu obwongo bw'omwana memole ebeera njereere bagipakira buli kimu fa baba sasira ne tugamba omwana ebyeddiini ajja bisoma gye bujjeeyo mu maaso sinakindi n'atabisoma naye nga omukisa egubeerawo ng'okuleeta omwana ano Khalidiyah muleeta abeere ng'asoma
towera likirira nyanza nyanzege tumira bakuzalawa banzala kachiri owe kachiri kachiri waseka muguru nedda wase waseka chuwala bye kayongo mutumira kone tumira ku mama ange nansamba mariamu ne baganda bange nabalabi basalamu tv banange mwebale kubera nga mulaba tv ya fe banange temuko wa kujira batochusa chusa chusa kusalamu toina chofirwa wo nyanze nyanze akito jitumide oli muuru banaye haki yange bebe shirati mirembe naye muti mudde ko masha Allah shirati mire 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 mirembe mirembe era mutumide ko webale naye kulaba salamu tv abiko mukwano goli na gulinga gwasanisibwa abekobe mwembatide mu Kigudde Waani drive stress friends na nyinyi figali boxer na nyinyi ngatedula professor majegere njagala mbuze kwa jetu wange bandekeyo ne basuleyo ne ba ne bande kanze nzijeno mberenze ka oli buterevu ku salamu tv ense kulaba tulikatende bangambye wali amalogeno hajati mwaja mudogo salamu aleku wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh uliotia ndi bulungi sebo bali batia tuli bulungi nyoka aloka fe matendo bakaita wa matovu sebo akaloka kuteyo kakuteyo hajati erinya erinya nze hajati nuri yati na nyondolule hajati nuri yati na nyondolule inzali wa kalungu masaka omugenzo hajirasudi kakoza chikukumbi chikukumbi abe chikukumbi ne ono wa voice yani we chikukumbi sabana chito yoko jange sabana chito we chikukumbi waliwo no mulala kakoza etata wango mukuza okay bigenda bitia birungi ba wanga haja madaruli azalwa nkalwe wo mugenza ajizuba irisonko wo mugenza ajuba isonko sanse nyo kulaba nange nsanyi sokusana haja tinze njagade nyo nkubuze ko na dalabu olaba esawe ne byenjigiriza bwe bitambula ne kitundu bwe kiri omulembe guna abana balaluse nyo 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 oloza basomesa batakoze gwabwe oba mu bazadde mu mutakoze gwamwe abazadde usinga batakoze gwabwe abazadde bagayaliridde abaana bwe baana ddala tebakyalina budde bwabwe bagenda okukola tebafaayo omwana ayinza n'okudda wakana atamanya ne babalekera abaana abakozi abaana abo abakozi bajjanga nabo balina emize gyabwe ali bingi bye batamanyi naye ba abazadde bejjako obuvunaanyizibwa ne babukwasa abaana abazze okuyamba awaka ekirala abazadde tebafaayo ku baana omwana gwajja n'abako ensonga gya muganda nti bw'omusomesa nkoze bw'ati atandikirawo okuyomba nga tategedde kutuuza mwana kumugamba nti kino avuma buvumi avuma buvumi ne bamalamu abaana ne bakubakuza nga tebawa bazadde basomesa bitiibwa nze nebaza essomero lyaffe lino erya Ali Khalidiyah ndi mmemba w'okulukiiko wano ku Ali Khalidiyah bakannonda na yenge somero lya feri no dungi nyo tukowola abazadde bonne bule nebo ya ewewe yabatuwa abaana esomero lya feri no nze ndigerageranya n'abazukulu bange mwe basomera mu tauhidi e Kampala naye nga ate wano ffe tufuna ebintu ebibiri oba bisatu oba kusingawo ku sente entono ennyo kuba tufuna ebyeddiini ebyensi n'ebyakhira naye nga tubifunira ku sente entono nnyo okusinziira ku masomero amalala era wano baana baffe bambala uniform katwafuuka nga baba tauhidi buli lunaku bambala uniform ndala batukoledde bazituwa tetunnasasula kati nsaba abazadde twekubiriza okubeera nga tusasula ssente naye nga essomero lyaffe abaana baffe nze nawo bazzukulu bange naye bakomawo awaka mukulaga tebalya kyaggulo babalabirira bulungi bafaayo nga nawe bw'omanyi abantu mubulamu birumira mulimu abazadde abatawuliriza batatuuka ku masomero oli naakiwulira mbadde nsaba abazadde tuleme kutwala bigambo mu kkubo olokoso tutuukenga ku masomero twogere ne bekikwatako kubanga bangi oli ajja n'agamba nti essomero eryo bbi naye nga talirinnyanga nako kanve wano tumira abantu bo bonna abeeno nve wano ntumira abantu be wamatovu ntumira abaana bange abahaja madalule ntumira ab'enju ya Haji Rashid Kakooza abagizi ba irisonko abente bonna bonna we bali bamaama bange bakojjanga ab'enjovu tumira maama mnanazaala wange maama wange omulungi Hajjati Mariam Nalubo wa w'ekibuli ali ensangi bulungi nnyo ate mukwano gwange bonna buli amanyi mbatumidde mwenna sijja kumalayo bonna twebazanyo Salamu TV olw'okutuwa obudde buno
Ne mamirule jali. Hajirule ndina ye wano muna. Ali wano. Wali mungi mungi. Bantu bachi aina love. Zanyo. Mwumuya chikola msoko tubile kukado. Mwumuya chikola mti ukubira mbufumbo. Love unge kuru kutanga suwe. Tuwa wezeza mwemiaka na mwenda mbufumbo. Emiaka na mwenda? Mguno mwezo, mguno mguo kuna nga kumi na sato. Olio tugenda kulia jubili. Masha Allah, ila tujia chukola. Miaka makumi aga. Insha Allah, la tutuseyo. Abana bakuze. Iyo abana bafeba ina PhD, abasemba yobu naba batikira. Dabo natuli, alhamdulillah, la tumwebaza. Nekati kambu, zengo nga fala. Omuwala wa sobulu kunoba n'omukiriza n'abere waka. Hati nga anona uochi. Kubange, ekisokera dalali n'okumanya. Tuwa bakuliza mu dini. Nchiwe tuwa chivuwa kwa nituwa uwelela, masomera marungi, ati nituwa abami nivajanga vana unya famile nungi, nivafuna famile nungi, bubuna nizuwa, sibasoma nizu kusoma tekuwa gana kuwa bababa webiti wana kubala. Sadike ambuzi zambo chai na yomu wala? Baba, wala baguayo. Salamu alekwa, otusaze magena na mada. Nianza kichikuda onda, drive stress free nze na nifigali box. Sana nyingate dura Professor Majegere, ndine MTN ndi katende. Katende. Lero kane ya gali de mkatende muno. Abazade baba ganti, abana bakoma we wakane, mubafuro bange vichi. Jangu tuwaye muko, nze ebyange byebyo. Sagalo jo wanonga gendo kwazi na oba okusaze swala. Jangu ngo chimanyi uoze. Mula alu nyonyonyonyonyo. Salamu aliku. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uliotia. Jendi mukama wange. Nze nanyini figari boxa, nanyini ngatedula Professor Majegere Gwani. Nizo kulaba mukama wange. Amina. Mchibi hakimu manyagange. Alibalinya. Uganda taba na manya. Abana linya. Saba sajia kabaka ya abana manya. Gauli la vumbe. Mli mtie katende. Kateze tuwadeo vya alhamdulillah. Uli musomesa. Ndi musomesa. Somesa mubwe gomba mu. Chinga basomesa ngatozigu olubegi. Echo yali ngandoza byadda. Yali mentality. Na yekati this time of modernity. We have to follow modernity. Modernity. Yeah, of course. Okay. Osomesa rize miyake emeka. Guno mwaka kwa 13. Osomesa. Ngansomesa. Njaga lombuli leo kamu. Checha kwe gombe sobu somesa. Echa ne gombe sobu somesa. Musomesa takadiwa. Because of wongo uwa bukola ever time. Temukula. Elate tukula. Kati miyako lebi kolimu atano. Miyaka minji. Miyaka minji. Njaga la nyonda bo musomesa. Mama wangaja tijali ya munje kawempe wa mbogo. Waguru hao waguru mchirokole. Kutumideko nyo mchala musomesa. Ne ye takula. Musomesa temukula. Okay, abana bagenda kudda masomero. Nsobi ichezu kolebu haba zade, nga abana bakomawe kumasomero. Nadala baby sulo, ya zolaba, ezi nzo kubale itilo obuzibu. Nsobi ichi, ezu kolebu haba zade. Nsobi ezu kolebu haba zade, ezo kena dala, bubuta sheki nga bintu ya abana bivaleta somero. Orwensu nga baba nabiyo ewakawa wafili obikozesa, kati omwana ayagala nyo kukusebi bintu ebyo. Abugoye. Kuso obugoye, amasimu, n'ebirala ebiringa ebyo. Eyo nsobi nnene nnyo. Muzadde yandibadde asooka kennyini n'akyeki ng'omwana we nga sote n'amukola ki? Mukyeki. Eyo nsonga. Omwana gyava mu fulasika n'apakiramu obugoye. Pedo. Olaba n'emigaati. Abaana abakuzeemu bateekamu ebya. Kugamba era nga omanya abayizi babagezi nnyo. Awumula omugaati aguwumulamu ekituli n'apakiramu ebintu n'azzaawo kana akookongo. Tulina okubeera. Abdurahmani kayagala ennyo okulya. Tulina okubeera very keen ku baana baffe naddala abazadde. Bw'otunuulira mpozi? Mpozi n'ekirala. Ensobera aba abazadde gye bakola nga tunakuza abaana ku masomero kwe kutunuulira ebyetaago abaana bye baleeta mu kisikula kyabwe kugeza abawala n'abalenzi. Balina okubatunuulira ddala abaana abawala bankizo nnyo. Bajja ku masomero nga balina ebibabulako ng'abaana abawala. Kyebafuna obuzibu kati omwana omuwala wanjawulo mutuuze waliwo mubuuze kino agende ng'ali set. Obutakaluubirizibwa mu mbeera ze zonna nga omanyira omwana omuwala. Omulenzi asobola okweyiya n'agoluba naye ate omuwala tasobola kukola ki? Kweyiya. Waliwo ekintu abazadde kye bakola ekyoggula ebintu ne bagula supermarket namba n'agibayira awo ku ssomero. Kyokka eriyo n'abazadde nga baavu agenda kuleeta omwana mu omugaati ogu amwene sirinye 15 amusindika ku ssomero. Challenge eyo ey'omugagga ennyo n'omwavu ennyo. Kakati ensobi era abazadde bagikola nnyo. N'aleeta ebintu
kugamba nga ebirayite bintu nabiteeka nga tukula ku kiyumu ogezi kuwasa kwanjula ensonga mbi nnyo nze kye ngamba abazadde ebiseera ebisinga abaana tubateeketeeke mu kifo ky'okubategekera omwana w'omuteekateeka kati omuntu aleeta omwana n'ebyonna byonna abali mu kutegekera mu ki mwana tamuteekateeka muteekateeka ati owe 15 yaba muteeseteese era mugamba zino zimala era beera mu mativu n'ekyo omwana oyo ajja kusoma asinga n'owe gubalese n'entumo y'ebintu olw'okuba mu mativu n'ekyo kyakola ki ono gwe bayita n'ebingi era asuubira bikyaliyo bingi gamba abeerawo nga never been satisfied abaana tubateeke mu levu siri tubatwala waggulu abali tubassa wansi aba tubateeke mu makkati abo bajja kulanga abaana balungi nga bakozi basobola okubeera nga beetandikirawo n'emirimu oŋambye esomesereza emyaka emeka 13 mukama wange new curriculum mugisanzeemuki new curriculum eyina ebirungi bingi nnyo naye ate yina n'ebibi nkumo naye ngaebibi biri itself as a curriculum ekisookera ddala ebikozesebwa bitono kuba buli ky'okwatako kyona kyonna kitegeeza point of reference oyina woyina okulaga naye osanga amasomero kati nga mukyalo eyo bali outdated bakyalina curriculum nkadde gavumenti tekoze kimala kuteekateeka nkola zaayo webeezireeta kyandibadde ekirungi eziteeketeeke nebyagenda ozikozesa nabye bateeketeeke esobola okuba nga eyanguirwa naye nga in general is a good curriculum ensi esobola okutambula singa tuba tugeze neyo curriculum mu ngeri nga bwe yajja sebo neyanzege naye nga era seerabira nze ndi muzadde ku ssomero lino one of the founders as in a parents era nyina abaana bange wano basatu Mariamu mukibi P4 mukibi Hakimu P1 n'abakibi Zawuja naye ali wano ssomero ddungi nnyo era nkubiriza abazadde mujje mutuleetere abaana environment conducive era ssomero abasomesa webali webali nnyo balira eddala kati kkiriza nti ŋŋenda ku live nakugambye nti eno gye ndi e Katende bikambwe kakati nno ŋŋenda kuba nkwata mukama wange MD musimbula omuzindaalo ensi ogirabe nti tuteekateeka so ekitu ekifo kyekino n'abakulembeze beebo kkiriza gwe atulaba dairekita kakuwa obugambo bwe mukadde temutegeera nti yabadde ku mukolo ajyali ambuuza nti ndi ku live era ali amasape bokusa mwe temumumanyi sajja wa masaali nawe yakoze TV abazadde abetuli nabo mwenna abaana baffe Shafik ali wano gwe tugenda okugabana obudakiika bwe batuwadde kirungi bw'oba nga gw'osembayo abantu baba akukooye dda oyita mu bufunze bannange ekigambo tukirabye mwebale nnyo mwebalire ddala ennyaniriza kuviira ddala eri wansi ku masjid ew'amatovu mpaka wano ne tufunayo n'ekyengera ky'enkuba emikisa egibeera mu batamalays kakuba kabadde kaluddemuko allah n'akatuwa akalaga obulungi bw'omulimu guno n'enniya ennungi eziri wano tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin bannange mwebale okutwaniriza tuli basanyufu naye batamale bano ba al Khalidiyah erinnya lineeyongera okakasa obulungi olwaleero basajja beetowaze nnyo naye nzuddeyo ekitonde ekirala bwana kamulegeyo oyo mufti sajja mwetowaze ate bw'oba omulaba alabika ye abaliko waggulu kweyo naye obwetowaze bwatulaze najja n'akutuusiza essowaani n'akola bwana owera nga mu butuufu n'embeere kwe yagala kaluba sheekhe tusiimye nnyo n'ettiimu yonna allah enkuuma yokka gy'akuuma resident director Allahu akbar mwebale bannange tuli basanyufu sheikh buzindadde mwebale nze ekifaananyi nakifunyawo at the entry omanyi impression y'omuntu kikulu bwe nyingidde
Nze okujja wano, it is either accidental but not accidental and intended. Accidental, ngamanyi nti nze kulaba obusomero bwa Quran nga wa bulijjo. Ajja tinkale tugende, nja kujjako kusomero. Kwegamba nga saagala kunyumya ne Hajja TV, ajja tinja kujja kusomero, njagala kukyalirako. Naye bwe nnyingidde mu gate, impression gye nfunye ne bannange bonna. Awulidde. Kati bwe tubaddewo mu motoka, tukyajja mpola mpola, ngenda okuwulira butoto, bugamba, lisinga lye waffe. Somero ddungi lisinga lyaffe lye tusomeramu. Nga batandise okulaba classes ezo. Naye nga kati nno kiyinza okutoola ekintu kino. Naye ngambako mba muyita Sharif, naye nga Sharif ndowooza wano, ojja okukwatira Korani. Nange twamugamba kwate Korani. Bw'afaananye ng'asirikamu. Maama we n'agamba, ha wano walungi. Wakwatira Korani. Maye bahajja ati awo bazibuzibu. Si baba bangu. Oba weeyogeza ng'obiyisa bbala olabe kikyali. Ate bwe babasazze ensonga za education oluusi naffe twagala batawaanya. Kubanga be babeera n'abantu baabwe. Ojja omuteekeko ekifuba. Ebintu ajja bivuga ng'abizza eri. Awulidde. So impression ebadde nungi. Impression gye tulabye wano. Nga classes mu butuufu. Mwebale okola omulimu era ze standard z'abatamales ze tumanyi. Owulidde. So lwaki mbadde siriwulirangako kye kibadde kindeetera okutya nti maybe waliwo obukiraases obuli eyo mwakwata Hajjati tugenda obeere eyo okuuma ebintu naye kumbe mwamukwasa ebintu ebirabwako ne tugamba nti alhamdulillah okujja. Sheikh Buzinda de Hajja toyo mwebaze. Number one, kuva ku saawa katugeze saawa mukaaga. Sinaddamu kwata simu. Era eryawo njiwunzise. Bwe naaba njikoze bwenti. Sitera nnyo ogende n'abakuba amasimu. Banga sijja bisobola. Ntunula nnyo ku side ya WhatsApp. Gye nsinga okutunula. Bwe naaba njibikudde nga ngenzeko eno mu simu nja kusangayo essimu ezisuka mu bisa. Missed calls. Kato kuziddamu biba bizibu. Na ye Hajjati nga erinya linateka mu simu big contributor wa charity. Erinya linateka mu kato yonewe banga antude mu board. Wakuwa mfuruma kwa wabwele nga obadde ogamba ki. Enzo kwanga agala okuweereza kasente. Era Abdul Salam oyo yamwogeddeko nanzijjukiza. Tuyinza okuba nga tulirira. Tuli live ku Salam. Tukola mobilization masjid we tuli. Omuntu aweereza ssente nambe omu okuva wabweru abeera Janati. Oyo nangamba Abdul Salam. Omanyi Janati bulijjo aweereza 215,000 yoyo. Naye nga lwaki sijja. Lwaki sibeera mu kifo ekifaana bwe kiti. Kati Hajjati. Amazeka kabanga. Njagala kulaba, njagala kulanga somero ni mwanja kujja tujja kwatagana Hajjati. Katolo okuba erinnya mulimu contributor. Mu butuufu nga saagala musindikira bano ba kitunzi ba Sekabembebo. Ampuja sikyagala. Bajja genda bamutulugunye, bamukole byesitegeera. Nga njagala nsoke mwe handlingire mulabe. Kubanga emirimu agikole gya charity, akole emirimu gya Salamu TV. His kitundu kinene ku TV. Kati nga mpulira kimpa obuzibu okumuweereza abaana. Ne tudireyinga kabanga katambudde wabula ali consistent ate ta giving up. Kati mba ndi saidi ze Rwanda eyo noonya mukaawo ne mugabwe n'aba kangende Rwanda bwe mba nkomyo njja kukolako. Postponement ne zifuuka ki? Postponement. Kati ne mugamba kale jangu mu office ombuulire. Bambi najja kati lwentegeera ensonga zonna. Naye obukosa omusimu katono okutandika okulowinga down ayogedde bwana mukulu. Sofyan, Sheikh. Tonti. Kati ekyo nikyongera okola kini mwaka kati jangu mu office. Sikyayagala kuluyisa nnyo. Kati bwe yajja ne tubitegeera. Neneeyongera Hajjati okumugamba kati commitment neemugamba kanzi je. Naye kankozese chance nga nina tegenda okunyweza
ebikyuka bingi. Waliwo omuzigiti gw'ensobola okusaalira, ogenda ogambe ne ba imamu tusalamu TV ejja. Kati wabeera commitment eyo ebirango nga biyise ku TV, awo mba neenywezezza tusobole okujja tulabe omulimu omulungi guno, tulabe engeri gye tusobola okutambula. Hajjat n'agukola last week, ndowooza kati olw'okwagala butamutawaanya neemuwa oyo musajja oyo w'ekaliito oyo, Sheikh Nkanji Abdurrahman, neemugamba nkoordinatingira ensonga ya Hajjat ebeere supa, nga sikyagala essimu ze zijje zikole ki, kubanga nga aweereza bu audio, neemugamba audio sinabuwuliriza, wabula njabuwuliriza kiro. What if these audios are urgent? Kaakati bwe namukwasa oyo kamaani oyo taata nga bwe yamuyitanga, n'atandika okuyingira mu ofiisi yange every 10 minutes nga Abdurrahman, nakukwasiza omukya todda mu ofiisi yange, njagala kulaba nga ngenda kusaala na kugenda ku don't come back to my office. Namukwasiza nfune concentration ku birala, oyo naye neemugoba, naye nga tajje twakoze eki, nga twagitaddewo dda okulaba nti tujja. Then last week we gamba Abdurrahman mu bulumu bw'ekitalo ng'ambira Hajjat mbisazizzaamu sigenda kujja, wabula Furayide jja mugambe angambire ne bayimamu b'oku muzigiti ngenda obaleetera empologoma y'obusiraamu, Shafiik ajja kubeera okumugumyagumya, nabye kubanga okujja Shafiik naye sigenda mmuleeta ng'ayina by'aliko. This time neemugamba sazaamu tugende ku mulimu gwa Umma. Hajjati ndowooza kyamumenya ne banne, ne tugamba let's do this Friday, aga naatusaasira abawo bannange b'empangala nabo mu ofiisi bakukakasa sirinnye mu ofiisi olunaku nalutidde ddala, nyinza okugenda mu ofiisi n'otuuka eyo ne bitabuka sirinnye mu ofiisi, neŋŋamba nti nja kuva waka nga nkola ki. Era Hajjat agenze okutuuka nga mpaakinze ku nsonda y'omuzigiti, natuuse dda essaawa nnamba mbeerawo waakiri ninde ki, nga saagala kuddamu ku disappointinga Batamales, Bamugurumas, and everybody, the Khalidiyahs. Na ye, kwe kujja wano, ekituleese wano, sebo Sheikh Buzinda dene timu, ne doktor, gwene gombe de banga dene, department banangeyo jakulire makerere, ze zimu ku department ezoku mwanjo, zikanganga, uraba Abdullah Kamani, nga yali waguru makerere, iyo mibiseera bitono ojja kulanga ye chancellor wa university, teka mbuteese dduwa, ezo ze department baziyita oba sukuulu zenaku zino eza waggulu, bw'owulira eyo mu kice eyo mu engineering ate wabeera w'amadaala architect, n'owulira nga sajja abo Mungu abatukuumire, okwanda bakutte fulaga saidi ze Sheikh, tuli basanyufu, Allah akukuume akunyweze tusobole okutambula. Ffe kye tuze wano okulangirira Hajjat na mugamba, of course, nengamba fe chetu ino kora uja kujora nge uja kora chi, ne ebya fe, ebibyo what you have to do, bokora cheba ita campaign. Sibi nubyo kuranga, nata dobu rango ku radio, nata deko TV. Ekintu kino neri nya jechirina, it's you have to do a campaign. Dakiika ettaano ziyabeerako mu office neemubuulira bu tips obutonotono how to do a campaign, naye bwe nsanze kino ne nkakasa nti bye namugamba yabitegeera. A campaign ze zirina okugenda mu maaso, then campaign bitwala sente nyingi, neemugamba tugenda kukola partnership. Sebo mukama wange Buzindadde, bye tugenda okukola byonna mu campaign zaffe, Hajjat agenda kusasula nusu neemu, tugenda kukola partnership kwe gamba Salamu TV Al Khalidiyah partnership zibere campaign all over, kubanga TV weba yatuuse wano kuva ku saa mukaaga n'esumulula live Abamerika kwe bali, Bungereza, ensi yonna, social media weziri bamaneja bebazze beba top, oyo Hassan gwenabalaze senkagale gora bayimirira wakatonaddayo n'atuule mabege, oyo munene nnyo wa Salamu TV bamaneja abazze okwerabira ekintu, oyo asalawo ebigenda ku mpewo, oyayimiridde awo ye digital manager wa social media. Mu next media tuyina ebitongole 15 ebya media, musinga kutegeera TV zino nga mukaaga, sanyuka prime, NBS, NBS sport ne senkagale waabwe Salamu TV. Ebyo bitongole byonna 15 bya media biri wansi wa next media services,
awulidde bwe tuba tuvuddeyo ne kye bayita campaign sisalaamu yokka n'ebitongole ebirala biba biyingirawo okuba nti bipushinga naye mu social media mu digito ensi yonna gyeraga oyo akulira digito bamuyita Imam Sadiq yakulira digito wa Salam Television mu Next Media ate oba otunuulira Salam TV mu social media nkakasa kye kimu ku bitongole kati ebimanyikiddwa mu ggwanga naye ne yeesitula n'agamba nti kajje ku mulimu guno Flagship Bearer gwe nabalaze mu Masjid Shafiq Mafu n'ayimiriza n'ensonga za hijja zatukulemberamu byonna byemumanyi byonna n'abiyimiriza n'agamba tujje wano tubeere nga tutambuza omulimu guno so tukakasa nti tutambule tulabe nti omulimu guno tugongeramu amaanyi ngaffe aba media ne management okola ogwayo n'abazadde bakola omulimu gwabwe nkakasa nti omulimu guno gujja kutambula famire eno etulaze nti esobola ate tukakasa nti esobolera ddala so situjja kuwanvuya kusingako awo ebisigadde tabani wange Shafiq agenda kubiwunzika naye ffe tuzze wano to confirm and reconfirm nti ensonga za Al Khalidiyah sizakujja nti ozze kulanga it's going to be a partnership salaamu bwevuga ng'ezeeno Khalidiyah naye evuga ezeeri Khalidiyah bwevuga ng'eddeeno ne salaamu evuga ng'eddezaawa ng'ezeeno tujja kutambula insha Allah ate ensonga tuziguse mwebale nnyo mwebalire ddala n'okusingira ddala sibeebaziza batamalays omulimu gwe bakoze mu printing and production okuba nti balina kye bongedde amaanyi mu daawa ebitabo byenina awaka ebinanga ebikyusiza ku mutima gwange n'osoma adhikari n'osoma aya ze bakusengekedde aya zitotawaana kunoonya eno ne bakusengekera aya zino ne bazikuteerawo ne bakusengekera essuula ezo ne bazikuteerawo ne bakuteerawo dhikiri sheikh tuli basanyufu ate tuli basiimu ate ebintu nebiteeka mu fonti ezisomeka nemanyi nti mulimu obusajja obutaasoma sibwe ffenna tetuli baamafo osoma busomikwa obikulako obikuzi naye ng'ofuna morale esoma nebe ziba Qur'ani zojje mu basheekhe bano ziba printings Qur'an ebira ne fonts such as that anybody can read ekyo kye nsobola okuba recommendingako era mu bireeta ebitabo ebimu bye muraba nga zi new production weeziri tubeere nga tuzi publicizing ku TV abantu bongera okubimanya ababimasinga babimanyi naye nkakasa nti nabwe tunatwongeddemu okulanga nga tubitwalidde mu group ere ya Al Khalidiyah yo biribiri oyo tuuka sente biribiri ebyuma byebikaju etuwakase ate okatuwa awolidde Yesalamu TV omwaka gumu wembabulira just receipt emu ya license tusasura 100 million mu government license ya UCC eyo receipt emu nga nazisengese ziri mu receipt nga mukaga oyinza okwewunya ndi zivaawa ashofora abasekabembe baba bakonkona ku nziji naye nga ebyuma ebiri too expensive kati zino nga 4-5 hours babadde nga bali open bali live satellite yokka egenda kuba receipt akawungeza ogikakasa ezo satellite zitukolagana nazo mu bank endala ziri India endala ziri South Africa oliwa naye ng'odiringa n'ensi nyingi endala Ethiopia eyo balina okugataagatta bw'okolera gundi n'ogamba ono Star Times n'ogenda mu Go TV n'ogenda ogataagatta ezo platform zo n'ogenda ozeetooloola ng'owuliddemu naye ng'ebyo byonna TV yamwe y'amaanyi kubanga mwe mugiwagira tugende mu maaso n'okugiwagira Sheikh Shafiq ng'ajja yagala mbategeeze nti twalonkinze ka processor akatono atenga ka processor ako kadda masomero gano nga katajetinga Qur'an ka project ako ketwatandise anava wano nga tajuzza ka form ako ngende mwewunya kubanga ka siringi 10 per week ali wano ngo tasobola 10 ngenda kwewunya kye kibasa nze kye ntambulize kisikiriza na manager chikwata ko pro ka project kange ebase eliyawo omusajja oyo Suwedi Mungu amusasire yaine bigambo bya seka muzate bya semba yo byonna tubakulimba twali omulala abirina oyo akwata tuyitanga tubuulire ebigambo ye yabeera ne seka mpaka ku last minute teri ayingire mu kasenge
bwabajja alajja mutubuulira yajja lwakusatu n'aŋŋamba oli mu ofiisi zaalinga ssaawa nnyo gwe ekiro nti mwendi najja ne Sheikh Mayambala naga mukama wange aŋŋambye tukole kino tukitambuze tutya ne ŋŋa mukadde waffe ajja kuba bulungi insha Allah lwakusatu olwo nga Allah amujjulira lwakutaano kati mba tuba tujja tutuuka wano kumpi waneemaya ndino ono mwana wange tutwala kyekawe kabasanda yazali 40 millions ez'okusiiga langi ne muganda yesseeko oba aba ateredde tereddemu njagala bwe tuva eno ŋŋenda kutwala abaamasengejje tumutuukeko mu kasenge edduniya emulabeko nga bamubise nnyo onaga nange bwe ndaba ne nkubira abakulira NBS ne ŋŋamba ntegekere TV z'amasengejje kati bwe tuba tusimbula ebutambala nkubire Soweto oyo mufoosinge seekalabe nga tumutuuseeko tumala okusaala twali tute Sheikh Murtallah yali akaveeyo mu matwale ge gyatera okuwangaalira naye tugende tukula gye wali eyo nga weebasa omuzikiti twagumaliriza jangu tutwale wane kabasana twatwalayo Murtallah tuba tumaliriza kugaba cheki tutambule tulambuze Murtallah ono najja naŋŋamba byaddala Sheikh afudde nga naawe oyagala kwonooneka ofuuse wa social media kati bwe ndamukanga bwetyo ntambula bwe nti nyambala engato nenkula nga Sheikh Shafik akaba nimugamba kiki onambuulidde mukwano gwange musawo yamuliko okikakasa nenkubira Soweto nga Soweto Sheikh abagenda maaso n'okumubika bagamba ki awaye Sheikh abantu balina ebigambo osaalidde wa nti nsaalidde wano masjidi yafaawo masjidi Rashid tonti ye kakati Sheikh Shafik mubuuza kiki n'agamba omusawo aŋŋambye seeka afudde kakati wayitawo eddakiika ttaano lwaki mbagamba omusajja oyo alina ebigambo bya seeka abasawo nga bamukubira ankubira n'agamba akaliisa nti ye ŋŋenda bankubire nti seeka tabuseemu kati ŋŋenda ku ddwaliro kandabe embeera bweri ŋŋenda kubuulira wayitawo eddakiika kkumi Soweto yakuba essimu omulanga gwe nawulira sigulira nga in my life kaliisa jangu seeka afudde so webali okubeera ne mukama waffe Soweto n'okuuma Sheikh kakasa ebigambo newankubadde wabyesigaliza totunyumizanga bye mwayogeranga ebyasembayoawo naye tusaba Allah amusaasire n'omubeererawo mu buli kiseera kyonna kubanga byonna bwe bityo naye insha Allah Sheikh Shafik kabeerenga ababuuzaako atuuse salaamu zaffe zonna awombewombe ebigambo byaffe byolwaleero n'oluvannyuma tuve wano abadde basuubira ebikutiya ebikutiya byesente netubeera nabyo bano bamanye engeri gye tukolamu emirimu ono yamanye engeri gye yatuyise kubanga hajja ti atudde wali oli gwenda kekano kakaliisa obwedda koolinze yeeze n'obugaalubindi akamotoka kasinga obutono keekange wano entyo naye insha Allah tukola mpola mpola tujja kugusa ensonga insha Allah Sheikh Shafik ja kusaba seka mwada ya wajja wano kamanga de atule insha Allah so mwada je mukama wafajja de atule tumwebaze bwebaze Sheikh nga tanatula tuwadde hajati ada mare waro bira kaju sembai tuli twawe chumu ade kwa kasembai tujja tufuna basi dakika maroko kuwa mukama wafajja mudakiika entono obulago bwafudde muzikiti mwabaddemu mizindaalo masanyalaze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nina okukkiriza singa abantu baali bamanye ebirungi ebiri mu salaamu ebirungi ebigirimu munda na lwaki Allah gye yatusiimira mu Qur'an Allah bwe yali ayogera ku salaamu yakyogerako bw'ati تحيةً من عند الله مباركةً طيبة مولي الله واجوغيراكو سلام ويو
yomuganyo okuddamu ennyo bwati Allah bwajogerako tahiyatan min indillah kiramuso nga yakibasiimira ye Allah kyava gyali n'akissa mubarakatan tayyibah nga kyamukisa ayagala omukisa salaamu tayyiba mpanvu buli agiddamu kyakubiri kyamukisa ensene etambulira ku mukisa line somero mukisa era Allah nakola mustamulaga nti kyemu Kigudde Waani ekutuzwako sorting kuzisa momo app omanyika star emomo kagatano star tano hash okufuna loni yamango londa koloni kukolera okuva mu loni zebikenye njawulo eziva mu bannaffe betukolagana navo nga tuli wamu tewali kitulema eno ye Salam TV. One by one makes a bando. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media, together we will shape the future. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day. Yeah, yo, baby, don't know. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kube Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Kubera muduka duka wachite tugenda mu Info Trust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Info Trust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola Info Trust basangibwa kamocha kila lodi poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu nya Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by... My friend, just enter. Everyone now has all...